sebo ne yanziza basebo ne banyabo balamusaako mwe balokola emirimu n'okuweereza mukama tumwebaza fababanga fi nti gye bukoma okweyongera n'emikisa nagyo gyeyongera awamu n'obuweereza okubanga bufuuka buneneko emirimu tugitambuza tugikola era gye gituuba n'okutuububa olumu okutuukamu ku ddakiika nga ziyiseemu katini tubeera ku site nga tukola okulambula akali twakedde ku makya ne tulambula ne twogera n'okulaba emirimu gigenda mu maaso so twebaza Katonda nti emirimu gitambula enkuba etonnya okusiga tuli mu kusiga saidi zaffe bukwiri entwetwe weeks ne ziyise emu bbiri twamala okulongoosa n'okuteekateeka kugenda mu maaso abasebo ne banyaba bakampuliriza Bangafi Agroforestry Limited ye yavaayo okulaba nti ekwatizaako omuntu ali munda mu ggwanga n'ali ebweru w'eggwanga okubanga afuna obugagga obwawamu ate nga bwa buwangaazi mu nkola ey'okuteekateeka ensimbi ezaawamu ng'ate za buwangaazi eyo ye polisi ye mainstream mwe tutambulira naye nga mu layini eyo tukaatiriza nti gw'osigala okola emirimu gyo ffe ne tuteekateeka ekibira ekigenda okuviiramu obugagga obw'ensibo ekibira ekikungulwa okumala emyaka egisoba mu 50 buli sizoni ng'okungula naye nga toliiyo kubanga abavunaanyizibwa tubanga wetuli omulimu gwo gubeera gumu kusasula nsimbi sigala ng'okola emirimu gyo ffe tugenda kugulira ettaka tugenda kuwa ekyapa tugenda kusimba tulabirire tukungule tukufunire n'akatale kubanga gwe mulimu gwaffe era nga twabategeeza empeera yaffe ebeera wa empeera yaffe ebeera ku miti buli watusimba eke namba mu makungula buli miti kkumi tutwalako omuti gumu ogw'obulabirizi ez'obukozi kubanga gwe mulimu gwaffe era nakumanyiramu mu kibala ekimpimpi nti buli tusimba acres ekikumi buli muntu ng'afunye ekyapa kye owa acres ebbiri owa acres ekkumi owemu owesatu nga lwamaze ofuna ekyapa kye ku buli acres ezo ekikumi nze nga kampuni mbako ne eka zange kkumi wadde sirinaawo eka y'ettaka naye makungula nkungula ekiweramu equivalent ya acres kkumi singa afuna ogwo omuti ogumu ku buli eka ku buli miti kkumi n'olwekyo eyo yempeera yange yembeeza mu bizinesi ne ndabirira emiti gyammwe ne gikula ne givaayo ne mufuna 90% nze neefuna 10% ku buli eka naye nga bulimu avuddewo omusanyufu 10% erabikanga ntini naye bakuba nga tukolera abantu bangi in the long run naffe tufunamu n'olwekyo tusima emiti gya kalitunsi mu mitendera esatu ogusooka ze small poles small poles zino zeetaaga miliyoni 5 n'emitwalo 35 ensimbi ezo weera ofunye ekyapa ku nsimbi ezo nga n'ekibira kiteekeddwateekeddwako bulungi buli emyaka ebiri egisooka ne tukungula obukadde 6,300 emyaka egiddako buli mwaka okubala emyaka 5 ne tukungula obukadde 12,600 bino si byakugereesa emiti egyokubiri gye miti egivaamu amasannyalaze eka yeetaga miliyoni 5 zokka nga kwakuli okugula ettaka n'okuteekako ekibira n'okukirabirira buli myaka 5 nitufuna obukadde 10 emiti egyokusatu gye givaamu buliti gyetaga miliyoni 6 buli myaka 8-10 tufunamu obukadde 3-6 buli eka kati kisinziira eri ggwe n'omanya wawe nnyinza oku
Omu yambuze chibuzo. Inte takele mulijawa. Esimi za mwagara kwa ngantini. Musu wala gula ketaka na mavira kwa nemiti. Iye. Tuso wale radara. Wange takale tugula. Tuligula mubunji. Tetugula anga gula kamu kamu. Kusente ezugula iika. Eee. Kupira kecha hapa. Gachichu mmanyago. Katiba ngande luwelu. Obabu ngende chiboga. Bwengende mitiana. Nefuna eka ziza ngevi satu. Eka sumono jukulo kade bubili. Kubanga angula mubunji. Yatenga liya chapa. Neukutemela ke lidiyo. Nomla lene muwe chapa che. Bubangu pade milioni yezo tam. Ebili nezugule taka. Esatu. Neza sulakaba kozi kunimiro. Netake kako nasale bedi. Nengula daga yeli fuila. Na buli kimu ekyetaagisa. Kubanga buli kimu kikolera mu large scale. Gyekoma okukola ku ttaka nga deni, gyekoma oku maximizing economies of scale. Oteeka mu kitundu. Yes, kubanga akola ku kingi. Naye singa akwata nekwa miliyoni ttaano, ne kugamba ngulira ak'ettaka, olabirira emiti, okumala emyaka ettaano nga sogadde wadde ekikumi, ng'oguza buguzi eke emu, tosobola. Norecho, ojo takaya cho mchitegele. Ntituline nkola enteke teke. Weli. Atenda bagambe chokubili. Etutukwaza sa ekazizu mbubunji. Omutosora kwa simbila ekazize kumi. Ngaziri wabali. Uwano simba ekazize tano. Chisoboka. Ela chikole wa. Naenda bagamba. Echitu wa manji. Wetukole la wa mu. Kekatale akanene. Ketusoro kubana koo. Wanga wango ina eka izo tano nga zesu lide. Atuale mitiwa na ajitema. Toso wala kujimu wa omu wako uguja. Kubanga jiba jiwede wo. Chitegeza wanawa kugula kwa. Genda kugulanga kudondola. Kubanga tojiri na. Osimi na yeto ina miti. Katifa chituwa manji mkatari. Kwa kuwela tune wanateme mitie jemi ya ketam. Na wawo chokula vila kote mitie jemi electric poles. Wote miyo mti gumu chukwa takise miyake midali itano ogufune. Katifo chitu wa amanyi. Kwa kubani tuline miti at all levels. Kuli mutendela. Tuline miti ya mikulu. Tuline jidako. Tuline jidako. Nejigendo kusimbiwa. Nejitekatekewa kusimbiwa. Nejili simbiwa. In other words. We can supply a miti. Year in, year out. Buli mwaka ngatutema. Chachitu wa amanyi mukatari. Iti olivu atuala. No mwako kujali shua gena kujaji chime. No kujali shua. Katitegeza. Fawa determining prices yemiti. Rachi. Kubanga. Fawa jirina mugunji. Wanaji maga maga yunayo na jana agenda. Eventually inakuma huo kufe. Kubanga tujirina mugunji. And we have capacity. For consistency of supply. Echo, ndagade mchitegi. Echo kubi, mudachi kazi neti nyenyo. Njagade nyonyole, bana Uganda wapiliza, jizeba gambe nsonga. Neka nyongelo jikatiliza. Chanaku nyo, chanaku dala, elacha agulumi, echa muganda wafe, muwala wafe, eyafiri dewe. Kucheyo. Ngasi tuse. Na gende welu. Anonye nsimbi. Na yore mbela. Eteveleka. Elie welu. Chibi nyo. Chibi dala. Ela sasira family. Na abantubo. Na neguango kutuwa dizawa. Na ye chibi nyo. Okubango mzade. Wazalo omwana nomuwelela fees nasoma ne bamutikira nena nonye chokola mu profession ye mugwanga mu ne kibula nanonye omulimu gwayinza okola mugwanga lye ne gubula nasara wage ndazinonye zebwe chibinyo. Kubanga
wabweru, tali chitu singa waka. Kubele ango mtu afuni dewe sente waka. Tali. Na yo mwana asomye. Emili mjibuze. Nasara wage ndewe. Na afuni la ye vizibu. Wanga fana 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 ni vizibu evidi saidi ye. Nenja gala kubuza omuzada plirizo ralelo. Sebo nawe nyabo, gopuli liza today, right now. Orina teka teka chi, eliaba nabo. Boza de, bogendo kuzala, nebo olizala. Orina teka teka chi, eliaba nabo. Okuwale la fizo zito de, omulabi lide, asoma, alimu senior, obalimu primary, obali ku university we bali kuwelera na ye oyinate kateka chi eliyo mwana uyu kubanga tuchimanyi bulungi timugwange elya lero omuntu okusoma busomi techimala kubanga abasomye banji na ye emili mu mitini kati gwo muzadde alafuba nye nosomesa omwana mu bulumi Mukwele keleza, notola fizi, newele keleze mele nunji, newele keleze motoka, omwana nasoma, o ina teka teka geno mwia ambako kufune itandi kwanga mazo kusoma. Omwa genda kumuta butiti mazo kuwe ilakale genda. Genda weyi, bo genda kukola. Njogela bino, ngompliriza. Abano balina. Egwango limanyi je tulimo lalelo. It is survival for the fittest. Gwenawo mzada ampliriza. Omanyi background jovu de. Ojuki na visera vya vya vubu kabo wasome langa. Era nawo ochimanyi tuwa wamalo kusoma. Techari chango kufuno mulimu. Ochimanyi. Na yate. Omwana wo. Abana wo mzade. Toba kwa lede nteka teka. Egendo kubaya ambako. Okulaba tubafuna ebatandikira. Bono wemba tegeleza. Bwobango mpuli lorwa lero. Sebo nawe nyabo. Ngasata kede teke de mwana wo intandi kwa wanatandi kilanga mazo kusoma. Njagalo chitege. Ite yori mukola ensobi. Joli ejusa. Ngatocha sobola kujiza yu. Kubango to the fees, ozi nonye za fine. But they have guarantee yomano kufunomuli muu. Wano weba tegeleza. Mukaba ngachakuwa domukisa. Umano muwele de, elocha muwele da. Salama gazi go na. Salago na. Olaveto umano mtekela wo assets, ezinamu yambako, okutandikira ko obulamu. Omteka teteke de yechi vila. Bwabanga chasoma chana atandikira konga mazo kusoma. Bwabanga wali bana basatu. Basumia kusomesa. Ngubateke teteke de chibira chawe. Bali mu senior 4, senior 3. Bacha asumu bateke teteke de. Bana gano kumara ko university. Basumia wabu somesa. Wabasumia usawo. Ngo somo ro kuba ekibira cyabo cyo batekera tekera ngacho ro kuba tekera we somero ne batandikira ho profession yawe abana basomye busomesa I mean basomye ba doctor bana ava musomero ne basangawo ne bateka teka we dwayo ne bajanja biro mu abantu okusoka genda okunonya emirimu byonna bibuzo eteka teko jirina olwalero mbikugamba Ngochai nakapasa suwele kuchikola. Banga bacha alibato. A time will come when you cannot reverse that. E chingwa kwa senaku. Kwa kuwela nga wama zo kusoma. Bache iya na kweye. Tuwana baku stabila izinga. Nota andiko kubane nyantibana mwete munda every day. Inga guava nenya. Ati kwe ino baisa. Igwe ya ino kubaya ambako nga guwa gama chabana na vawe lida
abana basomye naye atagwe nkagiye tibafudeko songa tachandi badde the other way round ntibamazo kusoma naye batekele dewo ne asetegendo kuvamwe nsimbi batekewo ebyabwe atenga naye waita musi atenga naye waita musi nawo manyi waje waita tebya kwangwira kufuna milimu ne woli nawo chimanyi naye abano kanyo batekela tekela owedde Uganda kwa jusa, Britsela kabela kade na yeka mpunzike wendi. Jango mbanga fisevo na wenyago. Tukutekele tekele, chibila, echina yamba kaba anavo, ngabama zo kusoma. Kubanga na kugamba, techikuwa tagisa kuwela yoku nimiro. Echikuwa tagisa chimu, 2,000,005. Eze Uganda, 1,000,005 wezi. Tutekateka kechibira tuchirabirire ngagwotsikade ku mini mujongo okola emyaka 5 bonga wategese ekazi zo 5 ngotode milioni 2.5 ekazi 5 mu myaka 5 osobola kubera ngo inaka umbike sente ngatakolirina kubange chapa chicho nenga fa balabiride Nga no mwana bwabanga mazo kusoma osobola mutekerawo esomero babanga de basomesa notekawe dwaliro banga basome kusawo no batekerawo law firm nga basomye obwaloya ojapo bakole de advantage okusinga abana fulona agende ewero ne babona bonere ebwemu teka teka ngo chali na amanyi balekere we mbera enaba yamba ko kubelawo nabagamba tutambya mbula muwanchuka chuka Choko lwa lero, chachini taminingo obulamu obwencha. Bwota teka teko lwa lero, obulamu obwencha, ogena kuwe jusa. Mukaba kuwado mkisa, ochali mulamu, oline simbi, obawele de, bateke leo aset. Bwota chikola, ensi, ogena kujinenya. Neyenga to kujinenya kwayo, kugenda kwa kusinzide, kugwe. Ayagado kumanya visingo kutuku ataka, akade kankute. Nani akado kumanya nela vinji, na yakade kandibubi. Na ye, jangwa sana kwa ofisi yange, tuwela ye wachiso. Tulikutizimbo kulisetinale bank. Bank ya limaso, fetuli mavega. Tuwayo kuwa Monday paka Friday. Jangwa tuogele. Jangwa tuongelo kuogela. Oba, tukumile kunamba ye simu eno wa manga. 0, 7, 8, 7. 15 ana mukaga. E namba ya simu eri 0, 7, 8, 7. Ana mu 15 ana mukaga. Oba tukabira ku website yafe. www.bangafi.com. Website yafe ni www.bangafi.com. Oba osindika email. Email yange eli admin@bangafi.com. Wezo bako buwandike ku admin. Admin is A-D-M-I-N. admin@bangafi.com. Java nyongolo kweza documents ezongolo kunyonyola. Ebinje bikwata ku Bangafi. Bopa email yo, nintuongolo kuinteractinga. Na yenga mbategeza. Okuteka teka. Kusinzira kukumanya ntola lero lino mukisa omunene ogwa lero katekele tekele ncha mukama anyongero mukisa mukama bawo mukisa katongero kukola mwongero kuweleza tuzimbe gwanga lya fe ensi ya fe ne katonda wa fe tongero kumuweleza